Mu bino ebintu ebigenda mu maaso ku social media, nze nga nze omuntu simanyi nnyo kwogera, era sigenda genda mu ntalo za kwogera kuba simanyi kwogera, naye nga njagala okutwala obuvunanyizibwa buno n'omukisa guno okwetondera buli muntu yenna yenna eyawulikise ku social media mu zino saga ezigenda mu maaso. Njagala okutwala omukisa okwetondera gwe wenna gwe kyakutteko, fan wange gwe kyayisiza obubi, yenna yenna mukyalumye. Bannange, njagala obagamba bino byonna ebyabaddewo, nze nga nze Grenade, nze n'emyaka 21, kaŋŋambe ndi mwana muto. Let me say that in mind, kuba buli kibaawo ku nsi kuno kibaako kyekikuyigiriza. Omuntu yenna ng'olina olugendo lw'ogendako, nze Grenade buli kibaawo mu bulamu bwange kibamu kyekinjigiriza, era kino kyabaddewo kirina kyekinjigiriza, kuba Mukama buli kyateekawo akiteekako for a reason.